wala kapakati. Kapakati, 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 sicho checho. Alabika yagenze natagalira je batatagalira. Yali nye ya maje, langa wetogelera mwana mwaro ye mtu sibirunje. Wali wa mchale ya vude yo mchala muisilamu. Aweva machi ya kwese face ye. Na ye wato ya sazo mkubanga weleza kapakati message ya mvire kumusaja. Langa gamba vananga ba yimbi ya bachala na abami mwlekelenga watule terebi wade. Nemubile tene wafe. Bantu mafetwe tulireno tukola biafe. Teli na atumani nolioko tule terebi wade. Chicheta kutuwala kuhaji. Kapakati haji ya kuagala kochi. Omutu mlamu we tumotia kapakati. Kapakati mvira kumusaja. Kapakati mvira kumusaja. Kapakati ngenda kusibira nzendi mchala muyisira ngenda kusibira ofuna buzibu bwabwerere mvira kuhaje. Kapakati haja agenda okutulwanya. Munenge walwa mchala abate yavuddeyo nabanga tusokula bulakwe eri mwana mwala kapakati amuvire kuhaje we amuvire kumusaja atwale eri bitatu. Bare byo nababi muvumyera nga mukasera kano obubaka bwa kapakati kamenga nawe mkutusako. Rutubulire haji kyalwanya kapakati ne haja tiwe. Mpaka video kwa wantumera lile kensonge no mtalo atenga lula vikala wenu World War over 3 over tunamera musik sibu televo bantu seko omchalo yo yatu sizo bakawe eri kapakati. Asalamu alaikum bana Uganda banange. Kanoka video njagala kagende eri munti mwenna buli muntu yenna woli njagala umpulidize bulungi. Lwaki abayimbi abakazi temweddako? Nze ndi mukyala musiraamu ndi mukyala musuubuzi. Naye gye nabaddeeyo bamungambye banneyiba nti waliwo oluwala olujja luzongiranga ewange. Kikyonoonyanga ewange embwaggwe. Kikyonoonyanga ewange nze atalina kyeyali akoze nja kusiibira ennaku nze gw'olumba tomumanyi. Sheitwani gwe kikyonoonyanga maka gange wonna ojja olina birangi ku bigulu wonna tebitegeerekeka gwe kennyini wonna oluluzi n'oliwo oti simanyine haji ki kyakunoonyako nja kukuba. Nze kulumba tomanyi. Oyo komedi gwe mugenda muzanyiranga, tomuzanyira wange. Nze wallahi nja kukola ekituva maka gange. Olabika tontegedde, naye ojja kumpulira buuliriza omukazi gw'olumba maka ge yaani. Omanyi ekisiye maka paka kati. Va ku muhasajja wange gwe muwala. Simanyaka. Nebyo yiba tebitegerekeka. Simanyi nababiwuliza. Omuntu ategeera wetumwotya simanyi erinnya kapa. Simanyaka ati. Nze twaddamu kuzungiranga wange ezendwadde ze muleeta ziwuzo bize mbali bayimbi banno ewange tojja nja kwanika nkulabu. Okay, that was Hajati nga ranirira hajiwe. Naye abakyala ate nange mwana wemunsoberera kati omukyala otandika otyovuma omukyala munnoolwa omusajja. Honestly speaking, abakazi tetwekwana. Abasajja be bajja ne bakwana okikyala ekintu oba omatidde n'okola ki n'ogenda nakyo. So bw'oba ngaoli waakulwana mulinda dde kagalamiza mukuba emiggo gyo mukakikya kikwendesa. Nawuliddeyo namukyala gwe kapakati omwagaza ki haji wange okyebera atandika okuluma mukyala munno oluusi baba bamulimba nti aliyo nayeka. So bakyatandika okwebeerera mu bya byo Queen Kama ebye yabagamba naani ne Carol Nansongo. Kiki ekikulwana? Kiki ekikulwanya? Ofaaki? Oh my goodness, muleke mutujjako namba. But anyway, message erabiketuse bulungi wa kapakati era mukyala kapakati weetereze n'obwa kapakati bwo. Hajati agambye ajja kusibira.